Okay, tuliku Ugandan lifestyle. Mwabili nyoku wanga mtu kubili na mbili joo. Abiansi reloaded abanguse onakubila wa kusatu esawa zibila bidi zibila sawa ntongoli. Njaga la soke mbabu uzeko ndibu ogeza nanzili uriotia. Ngula msiza wako mbili joo wanga lida. Omuchala dina. Wa nansubu gama dina. How are you doing? Nemuno jaki mwabili jemu kwa saganya. Omukuru Don Anthony kutumideko mgabi. Mwabili kubila yu. Nakawesi Gracie. Hajira. Anio mlala wano. Namulondo Beth. Carol Hadzi kutumide Zahara 22 kutumide tulianabo Rukia Karo Wesonga Violet Kathy Duncan ne Florence Namulindwa mweba nenyo okubanga mjikuwa saganya wena kula lero tukenda kule kene nsonga zanda kanu haji omuchalo mziwe nyoyo mkuba che yatabuka omukwano mwamuza bambi tuwamule kalavu ya mutabula datisimwe tege kufumba na mtu yena makagawe liba iranga kula chene chisongo kula mikati viliba ni nanda ulabau kana njaga tuolekele tulabe insonga jezigena mwendisho nieno njieba ni kabe ino kuli sir nga mwini nga bat ala nikanzi mwili bulu unche Mujibali. Kali se. Muli mutya. Mbulungi se. Nsanyu so basa. Nafutsanyu so. Kwa nonga muina munji nyo. Munji nyo. Ngaba gara na wibabira wa ino kubira na ono kwa. Kutekela mbulungi nyeche. Mwibali kubira. Nyechuli. Chitaka. Walonda biko? Neda se. Chitufu. Ate mcha. Sikula wanga kwa se. Ayate mwese. Kamani chesungo kwa uwezi. Ngafete chukumani se. Echukumanga temumani se chukuna. Echukunzi se. Era tukide waka. Yo manuwe, si yo manuwe. Yesem. Ne muchala nanda. Yesem. Je je ukizwa tura kone nyinyi yako na mwana. Tura kwa osef. Tuli lako aneno tututu. Kakati? Nesonga tuli wa. Ah. Nesonga ile wete. Mwamwe. Enkolagana jatalikire ku nsonga endeze. Ya yeye nkolagana yo nabachala bo nabo kola. Bolina. Ati ba. Zo muchala nimo. Kalabi. Bolino yo. Boinane nakano ani. Eni nakano ani na yeja. Mmanyiko. So mmanyiko muchala wo. Nawo muchala wo. Abachalo ina bafiki. Boino. Nanda. Mwina ni nakandu wali. Bata vila u. Obuta kanya mwina mwunji. Katinjaga la kumbu ya kungazi. Toge langa basajia. Na basajia. Ewa mkubade walono mchana masoko. Kupana machana mwumbi. Ani mchana u. Na ambemi. Nanda ula. Onoke njini? Onoke njini. Gonsa zena. Nakandu waja kwa mchitiji. Nakana njina ye mchala wangira ngabu ulaba ngira ngabu umanyabu abasajja abagagga baina kusente zaabwe tekimugana kubera ko nabakazi babiri na ye olowooza ekyo kuba nabakazi babiri si kibi naye kikola amakulu okubeera tulina abakazi babiri naye ng'omutemukanya nze nganze kusaidia Ansumbu wa sumbu wa munyo. Kivula tetuku atagana buli. Tuvira ke wakamu kuwenti. Ansamba samba. Kale kugamba bwebityo. Namala ke mirembe. Anti mwino koko ino kusala ongo msaji. Akube mpi akumala ke mirembe. Eze nsonga mkuru nyo zuhiliza. Luwati tosala u. Noni makuwe na mbula mbwa kuhuna. Nakubaya mchala. Chema ni mchala oli. Alaga kweta agana bijime chikuwa tako. Tuoreke dobe zibu jibu njia masoro wa zakana. Mungiri jata letela kubira uwa nema nyo. Kangira ambira kone nata ula. Nchala nanda ula? Mwanyisi. Njaga na kuli za nsonga zongo mbo. Yes sir. Omwami ono? Yes sir. Mwani wama?
Yes, umwami wange. Ebikolo ebigenda maaso bimanyi. Bimanyi se. Obyogerako ki? Kuba omukyalo oli olujja kuwola olumajja kusaanyaho. Nze sina kyakola omwami waffe mwagala. Anti takwagala wadaina omukyalo omulala. Takwagala ku mwami ono tokimanyi. Ate omwami anjagala. Temusibanga mugobagana nkya neggulo. Tusiba tugobagana naye omwami mwagala. Ati omwami ye omwagala sigaanye n'okwagala akwagala. Naye kati musaze magezi. Kubanga omukyalo oli embeera zesinyangu. Naye ate ono alemedde okutula ekiddako. Bwodde ewooli ng'obuzaabuza nti omwagala nnyo. Ebyo abigambako ndi bwadde eyakubuzaabuza nti ebyagala nnyo ate nga bamukuba empi basiba bamponyabwe. Tugenda musanga musazeeko obusajja ono. Onoba ofunyemu ekyolowoozo. Awasalewo buli omu amufunire ewawe tubeere nga ffenna tuli bakyalabe. Muli bakyalabe n'amaka oli bagazimba kyegali ne gano gogabeeramu. Naye obuzibu bwe buli bulwatuuka eri emboozi eba ndala gwakuwatuuka eri akugamba ki? Tanjagala. Ekibeera buli omusanga lwe wasembayo okumulekawo ne waka ng'ovuddewo wasangawo olubadde. Ozaali abadde ki? Baali bamukubye. Kati gw'obulamu okukuba obwagala? Sibwagalirako ddi. Lwaki tokutoobera musajja kimala? Ekirungi buli omu namuzimbira. Bawabuwazimba nga bakubba. Juzi yagenda wano lwe yava wano ekiro ng'akyankalanya olw'ensonga z'ebyensi. Baali bamutaddeko mateeka. Mukazi yamugamba ayagala emitwalo 40. Yasooka namusabaga 3. Bwe yamunyiizamu enkeera namugamba ayagala emitwalo 40. Kyovula tukwana okusaba sente z'emmere ne bagatti wesi. Namusaba n'ez'emmere yagaana zimpa n'ekitulya n'afuna. Kati olamu bwe mwagala obeeramu. Bwe yatuuka enengwezi ne bazitobya ne basula ne mazzi. Tebazikibe kye bakkola? Bye bityo bye byakuntulugunya butulugunya. Kati njagala ombuulira amazima. Omukazi omwagala tomwagala? Nze bakazi bange bonna mbaagala. Njagala kubeerana. Era nze ingiri gyozze n'otuukako wano oli musajja munnaawe naawe mpaako ku magezi ate nkwegaliwa ekisooka nze kukuŋŋambe nti bombi obaagala n'amanyi ne ganzigwamu basi babakkuba walenkya neggulo oyo omukazi tebamwagala nakano akitamwagalira ku ddala si bwe kiri oyo yali amulumbyeko ku bantu bonna tamulumbangako lwaki oli amulumba n'amunonoozaawo n'amunonoozaawo na buli wamu wali okuddeko n'ogenda makaage nakanwangi naye mukazi mubi tosola mufugana tajja wano olinaaba ne mwirasene muyombi mukazi muyombi amufuge olinaaba ne kuyira mukazi oyo asidi kale gwenza watufuddeyo ogumye bamukuyire juuzi wano ewaala wanagana mu nyumba batuuka n'omugira ofuuko kumufugira singa akambi yakakwasaako ki ekyandizeeko era kufa n'omulya ngaayinayogeraogeeraakufa ebalemu bwogererako sibaasaleo njagala ngenva wano ngenda kugenda neebeera muntu ovunaanyizibwa abakazi bano obulamu bwe buli mikono gyo kijja kuba kibi nnyo oyina omwana kati emyaka 7 gy'omaze n'omukyalo oyo tomuyina na mwana omukozesa ki nakanwange juzi yagenda eyo engwe emyaka 2 naagimalayo n'addayo emirala 2 naagibeerayo n'addayo emirala 2 sijjo emyaka 6 gungo kyagumikiriza ebyo era nange kyovula ndi nono nandabula anti kati omukyalo oba tomwagala mwegobeeko otherwise webagenda mutta olw'obuga yaavubo obusungu bwalina obulaba olaba akubaggulu kati banakukwatakuoni obulamu bwe bonna bonna awulira ayagala kubeera naye weka nga tere muntu n'akwagala kakati mbuuza ekibuuzo olinaagaana ŋŋenda kuyiya ng'omusajja tolina kyogenda kuyiya kubanga olemereddwa n'amagezi gakubuuza agasalawo kati kiki kyoyinza okunyonyola ekisingakawo kikyogenda oyiiya bwe kiba nga wetuli nze nkubuulira ebigambo byange biri ebyo oba 3 bw'oba teweefuddeeko
Mais ça va nous gober sur le caillou. Maman a pas d'assigner comme ça. On son yoko savait les salaires. On est une songa. Guyandi va dater les ailes songa mbray. On est mukuru lakonu zimash. Stéger. Inzin kolin tia kubon. Mwe gambi de. Kwe bi tia kubon bo bimani. Nina mugamba sebo e bali bani darani ya bintani sebo. Zemene. Sebo salao. Macho yegera kao sebo. Ochabi tebi ulubala atu. Nje chenjo gilako. Luono kena nga mfumi sobo ambelo diyo kumanya. Familia utichigamba chi. Nje chenjo gilako buliyomu. Nenda mufu njide uu. Ebi wabima. Menda na vazimbi. Ebi wabima la tocha asuwa kuda huku wafuga. Sakala wefuna tati gira. Nje mkutati. Kari. Oli mkwano kwa ngenyo. Nenda nda nda kwa emela jiyaku jaba jisiza muwami. Ni wankubadde yantekako mbeko byenku. Na ye mbutu fumpudanga. Sani mkuagaliza. Kuwo bulambo bubingo omuntu. Ye musajja atimbuze chimwe. Nze ngenda ngenda kola kubana suze nchikugambye. Nedda sebo. Ogenda kubeera wanene obudde bwange olina okumpa ku budde. Kati wawa ulilo vya galagenda mustawo wabinewa ya nari soki nze nasi jowobi chika. Kati nze naya. Ateba nangu ya kitu. Gange genda mazi. Nasuze nku gange genda mazi. Genda mazi jowobi chika. Oko siku kuna kula galagenda mbala yazo. Gendo uje mazo ya mbalo gendo kwa. Kansidi walilako. Tomala ako mirende. Wane wakonko nengi nengi nongu nongu kuloto wanga mbali mkunyati hai wano mbili. Ewa peke peke. A dosek. Ni anza mkwano. Mkwa gala nyo. Nange nubwendi. Nange kunyese kukani. Wafude wakanga ingwe nzitadde mu mazi nzinyisa. He? Opapi yoku jeno ngoje kwa yoku woyo malaya. He?
Yes, mukwano gwango. Mukwano gwo kuva. Kuva. Mukwano gwo kuva dise. Kuva. He? Nahebo. Nali koko na nzi. Omukazi wakuba wachi. Mukwa rwansonga. Bete kanyo kuloba kubataje. Ono yakuba kukuriza okukoma weno. Era ku mutima nayo wosa nobwongo bwa ngambi eto musajja ono mugoberere. Ono mukwano gwa. Mukwano gwo kuva di. Kuva buto. Kuva buto. Naye ona komya dio okunimba kisajja gwe. Ona komya dio okunimba. Ona komya dio okunimba. Rwacho komya dio okunimba. Kabachi sikuba. Ate nja kuongera negendereza. Kati gwe nyabo. Kati gwe nyabo. Onjiri ya chamazi. Ha gwe nyabo oina oina manya oina koma. Yes,
Namukwana, Justinga, bidi byali bya mulimu. Nasoso kugamba mukwano gwo. Ate simala kuva mutoka kimino byebiki. Ati byali bya mulimu. Musajja gwe komyo, obwenzi komyo, obwenzi bwenzi bwengabo, okomye. Bidi byali bya mulimu. Sento kusonyibwa. Sigenda kusonyiwa kuluma. Bali bakulayeko. Neche chikuwaga mpale muno. Kiki ekikuwaga? Otambuzaaki? Otambuzaaki? Bali bakulayeko. Bali bakulayeko. Saagala nazaala wange nkyawe nabalambanga kunkyawa lwakuba ggwe. Ky'otambuza kikomye ssebo. Ky'otambuza kikomye. Byali bya mulimu bijja ppaka ne waka. Bwe kugamba ku kyalo omwana ojiggala tofaayo. Bwe kugamba ku kyalo omwana ojiggala tokkere. Nesonyiwa. Nelson, you must have your car. Come here. What I don't say, what can't put them, what to feel with. They got to feel it. Awesangule bulungi ku maaso otunule omanye ebimpangulo omanye ebinzija kuwaya kaki kano ntino nkiddamu ogwokubiri kaki kano
Uwaka, ndaba kafana na kantu kabi. Ngambie, mare hime lila. Mpa. Kachikano. Uwa. Kachikano. Uwa. Kachikano. Nangis. Kachikano. Ninda kupu, basu kuchichi. Mkutemba kube. Nga kuba, kupolisi kwe nsibira. Kupolisi angoneko. Kupolisi jensibira. Kupolisi jensibira nawe. Nze chokube lwa musa jomoka. Kwa mse chitegeza mbu mkube nga bulikase. Saga lanze vintubi ya kumalako mbibimbe. Nga nga luachi. Ochimanyi mbubo. Ochimanyi mbubo nage soboro kwa kuba. Come, Sajako, what a talk about Kalimi. Now, call what damn, what come on, yo, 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 come on,
Linda ko. Soko lindeko. Nze nsoka zogera ko nzimani. Bera mukaka. No. Sina sinali kuyambi. Naze tuyambagane. No tandiko kudako. Neda. Soko lindeko. No. Bwe busiba obuliwo. Bwe busiba obuliwo. No linda ko. Linda ko funa muji. Tawali che funa muji. Oyagala bufumbo yagala chi. Wangambi otya. Tanjagala. Bobera gonga. Wangambi otya. Abene mchala we. Naye mbale kamba tusiza ko bulabi. No. Eh? Eh gwe nti okwata matayi. Njagala obere mukaka. Okwata matayi. Njagala obere mukaka. Ntya. Bera mukaka. Ole mukunda kera mukazo ali mukunkuba. Uyo. Ole mukumunda kera ali mukunkuba. Kamukulekere mukwa muwulire. Ole mukumunda kera. Wey. Ole mukumunda kera ali mukunkuba. Yagala ko lirutya. Wey. Soko lindeko. Nenda ko. Ntya. Soko muliba mukwano gwe mukwano gwe. Nawe muwulire. Ero tegera mugana wange. Nze mbadde na yebba. Ba kubonto nulira. Nze mbadde na yebba ngeri we. We sebo. Nze mbadde na yebba ngeri we. Acha gwe. Bwanti kidanga wange. Itawali. No. Oja kunsoma ko mawulire. Oba mu popula bwe mpi. Ande kana makasi gagera. Togenda kudda mugabera. Nganja garashi. Togenda gabera. Nganja garashi. Wangambi omukazo ogenda kuwa. Yee. Namba tasina. Kati chechidala. Chechidala. Sagumaga muwayo. Chechidala choyagale kisingecho. Cheche ya chwagale chisingecho. Zeno njiri damazi. Ontobeza. Cheche andese. Cheche andese. Sobolo kuongela. Ganjiyo boso wala. Sobolo kuongela. Negu mkazi kwe. Mkazi kwe. Neta buse. Buzi buchi. Buzi buchi. Buzi buchi. Buzi buchi. Buzi buchi. Neta buse. Soko lindeko buzi buchi. Linda ko. Orozo ofunamu. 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 Kati omuza nyongu mazi. Omuza nyongu katati nyongu mazi. Wayakata kuyore biyozi. Uyagala nkuyero bizaza nkukubira. Bali bakwanide ku mukazi. Oyino mukazi. Buli chimwe chango chono. Wano kwatide ku mukazi ku. Buli chimwe chono tasola. Ebyo bya wanese bonna bononi. Eh? Wali osanzo musajja ku mukazi wo. Kati nkukube. Eh? Wali osanzo musajja ku mukazi wo. Nkukube bukubi. Eh? Nkukube bukubi. Kati muneso nyo njagala bakwasa. Nkukube bukubi. Neso nyo. Nkukube bukubi. Oyaga okwa bukubi. Nkukube bukubi. Eleka. Kukuwa mkuu, kakana wa soko kakane. Kakana. Zikakanya mkuu wa kakane. Kakana. Zikakanya sebo. Uulide. Sigela kubida. Uulide. Yes sebo. Zikakanya sebo. Saagala kubida mkumanyira. Zikakanya sebo. Uulide. Yes sebo. Nja kukuba. Zikakanya sebo. Uulide. Zikakanya mkuu wa. Nja kukuba. Zikakanya. Vama. Zikakanya sebo. Tula wale tula. Sebo zikakanya tata. Tula. Zikakanya sigenda kudama. Ani guwa manjira. Nede wansoni we sebo. Ndi wa miaka juu. Wansoni we mkama wange. Sebo wansoni we. Wansoni we tata. Sirika. Wee, sirika. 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 Sirika mwurekana. Mwurekana ya mwurumu. Nzia wansoni we sebo. Tenda mwurekana. Wansoni we sebo. Wansoni we. Tenda mwurekana. W Oyagala kumbanyira desa izo. Basonywe ne desa. Ombita bawo gobanyira ko. Basonywe. Basonywe uliye. Ombita bawo. Basonywe. Basonywe tata. Basonywe mukama wangu. Njo kuyola. Basonywe. Kadi sirikirawo. Yesebo. Sirikirawo. Okolentya. Ngole kisebo choyagala uliye. Hati ensongeriyem. Gwe. Bade mukunjira mazi. Basonywe. Oli mukuntunulira. Hati mukwano gwo. Ngole ki? Nange mukulekeddemu. Ngole ki? Omuwulire. Nze antuluganyize bango oyo gola banga antulugunya. Nze antuluganyize bango. Atajja kuda. Buli afu empeo yagenda gwaddalu. Buli afu empeo yagenda gwaddalu. Kati ensonga eriyemu. Owulira. Njagala tubere bantu bakulu. Osoko kakane. Tolina kyogenda funa. Buli ekiri maka muno guwa kyono. Musajja gwe kaso berongo ofuma mali omkazo oza munsi muno gwe kai kaliyo galo musebo nedda sebo ogenda mufuna nja mufuna kole ncho mufuna sebo zikakane sebo sirika saka kutam kogera njagala musajja njagala musajja olingo mugwe dalu njagala musajja sirenga wawunzo omutwe njagala musajja njagala musajja totegera oyogera ani njagala kakane yes sebo kakana yes sebo kakana sebo Omukazi ono mulaba n'embeera mwali yaka yakugwa ddalu. Naye bino bina byonna kwali kulema kusalawo okwo. Tewasalawo kundandikwa. N'obeera awo ng'oli mu kusudula busirwazi naye kennyini ng'omusajja. Okitegedde? Kati nkusaba ekintu kimu ky'oba okola.
soko jyo mchano soko mtu waleko ni wabe waka. Tulagi jisari mchano na magezi. Uchitegede? Ya mela mwari sinu unji. Anzo kubanga wae zimu za avude kuda. Ya mela jarimu. Tutegela ganye? Njaga tuogele nga batu wakuru. Wawurida. Sagara we sule kazori. Sigo soku gwendalu. Omwagala nezo tonsinga bulalu. Otegera ganye bulungi. Nkusabe chintu chimu. Love you nono mami yagwa woda. Kakana tolekana. Simaje jao bakulinye. Kakana kati kakana. Ah. Teyakuli mati akwagala ya akwagala. Go wa byonona. Oshitegede. Go wa byonona twali mulala ya byonona. Kali made nkusaba. Kakana. Ndikakanya nayo. Kicho yagala. Yagala ndekera makaga nga go mu kyalo mweso nyuwa abantu abamenye mitima. Bono ndamugana amaka. Ocha kuvunanibwa. Abakono gamulekera gagala. Ndamakaga mu kyalo. Ndamakanga mulekedde. Ono gamulekera? Ngamulekedde wabula anesonyi. Nenda kwesonyi wa sebo. Tutagala ganye bulungi. Ansa students yimye ne yanziza sebo. Ne yanziza nyo tata ne yanziza. Ah, tomukwata ko. Ne yanziza nyo tata. Tokola fujjo lyo. Eh, tolikola. Tolikola. Ah. Eh, atitegedde. Mama webale kwala musajja munange. Atitegedde. Twalira dala munange. Atitegedde. Atitegedde. Yes sebo. Atitegedde. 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 Stuka. Njagalo stuke. Njagalo ekimu bibiri ogenda tambula ovi wano. Yes sebo ngenda kugenda. Owulide? Ngenda kugenda. Ogenda tambula ovi wano. Nga tonya nongo okuteko yadde. Kuba binadi bigenda kwa byangu. Birungi. Tambula ogende. Yes sebo. Koda maka muno. Sigenda kudda sebo. Owulide? Sigenda kudda. Tambula mpula mpula. Njagala mba wo mukisa ogusemba. Ogwaguliwa. Mbagambe mukama abakuume. Mukyala munango mpangudde. Njagala mukama akukuume. Twala omwami wo munaye twalira ddala. Nange kangende neyombekere munaye byanjagaliza mubere bulungi munange. Mutwala twala. Kakana. Sebo. Bamunkwatiddeko eri katono. Naye okusalawo okunafu kwe kulese bino byonna byonna. Nga bwe wafuna sente ezimba teekako ekikomera. Oba kyekinza osinga oba kyekyo omukyalo n'omugye wano omufunira amaka amalala gy'ogenda omuteeka. Oba gira apangisa ennyumba gira ompangisizayo ennyumba kubanga wano tewali seefu kimala. Ebiyinza okulya tebijja kuba byangu. Oyo alimu akazoola agenze ng'asaaga naye. Sayinza okudda. Ajja kudda. Oyo kati akazole kamuyingidde. Kumwa omu atamale kufa tajja kuweera. Yankubuulidde. Okay, muli balayi balungi nnyo mwebale nnyo kwanga mutugubedde ensonga muzirabye. Naye nga sinaba kukola conclusion yange kambuze ku Sera Bira, Shani Shia, Season Shombo, Akoth Regina, Blasti Morini, Nabide Eva, Shirat Kawala, Imelda Nakate, Jami Emi, mwebali kubera yo, Nachitende Rayat, muli banji, sisu wa mbogu za nye mbamala yo. Mwebali nyo, jemuku wa sanga jizamane rafu, mujiegendeleze, towe manila mnyo. Ada chila lenda kuzino mane, resho ya makazi banji kumasajja. Mubagala tubagale mkazi omu, abala wadene bagendu bagala, bade mtu sasiriko. Abakazi banji balinga bijanja losango mukazo omusajja omu ngawala bakazi mukaga mukirize kasazulo gazo omuntu akwagala nakwa bulichiku mukiza abantu bakona bakaza abantu abantu balebo kubera aba dibyo okitegera so temuteka ngawo pressure ya manye kwaze ndiga wekiri fusadi na basigade abagala aba messages okutuwa ku bilozo byamwe mubiweleze ku namba ya simu yeri ku screen yao weleza akote ese ku bramwa ngawe kubatte otekeche lozo cho bijako bi airinga anytime nzo wacho mali.